Wow. Kakati bannamukutu kansubire nti muli bulungi. Dunda akyakuuma. Kati waliwo ekitundu ekigamba nti omuntu n'akubuuza oba omuzzukulu neyeebuuza ng'agamba nti omusambwa kangeze nti Kabaka namubikka ne muwa ebibye. Kyokka ate Nosigala ng'okyamuloota. Awo njagala tusomeko olwaleero. Omuntu bw'ogenda n'omanya nti n'ofuna okumanya nti Kabaka akubanja. Bw'okufuna n'ogenda n'omuwa by'olina omuwa. Kyokka wamala okubimuwa oba luli wamulooteranga mu binnya, ogenda okulaba tukyamulootera mu binnya mbiddugavu naye era ng'omuloota mu nnyingo endala. Kati oli ne yeebuuza ate Kabaka namubikka lwaki ate akyajja Mukyidugavu? Oba namubikka lwaki ate anneebakako bw'aba mukyala? Bw'aba musajja n'agamba nabiri namubikka ate lwaki ajja ninneebaka n'omukazi mu kirooto? Kaakati waliwo wetugamba nti n'oloota ekirooto n'ogamba nti ndoose ntambula mu kkubo n'ensanga omusajja mu biddugavu yenna, oba n'atuula oba ne musanga atudde ku katebe oba ng'anywa amalwa ne tugamba nti o Kabaka. Oli ne yeebuuza ate Kabaka abeera atya ku kkubo? Kati waviirawo ennyingo egamba nti oyo Kabaka mubwa kkubo. Okitegeera, Kabaka mubwa kkubo. Kubanga kati omusanze mu kkubo, oyo Kabaka mubwa kkubo. Kati n'omanya nti ennyingo eyo Kabaka akubanjiza mu bwa kkubo. Omusamba ogwa kkubo bwegukubanja okole ensonga okuviira ddala mu Bwakabaka ogiggyemu ogende mu bwa kkubo oguse omwali ogwa kkubo Kawumpuli Sseruggula miryango. Kubanga wali oba mulabiranga mu nnyingo ye yekka. Kati wanajja yeemenyaamenya ennyingo kubanga yennyinimu yennyini byonna. Buli musamba ogukubanja guba kubanjira mu nnyingo ye. Kati n'ojja n'ogamba Kabaka muloota ng'ajjira mu kitundu kya mulalu. Omulalu ne musanga nga ali mu kinnya, ebinnya tumanyi bya Kabaka. Kyokka ate ku ssaawa eyo okiraba ekinnya kivaamu mulalu. Kati awo kitegeeza Kabaka aba akubanjira mu kitundu eky'Abamweyana. Omulalu oyo. Kati ekitundu ekyo oba olina okukola ensonga nga Bamweyana ono omuggira ddala mu Bwakabaka wano w'omulabira nti oyo Kabaka mu bw'Abamweyana. Yakyusa bukyusa ki? Nnyingo. Asigala omusambwa guli gumu nti Bamweyana naye ng'akubanjiza mu Bwakabaka kubanga aba Bwakabaka. Kati n'omanya nti nnina okukola omwaliiro guno. Kabaka mubikise muwadde ebibye. Ngende mpe Bamweyana ebibye kubanga musambwa gwa Kabaka gukubanjiza mu Bwakabaka era ogulabidde mu kinnya kya Kabaka. Era ne wali ogwa kkubo guba gukubanja ng'olaba Kabaka ajjira mu bwa kkubo, omanya olina ogenda ow'ekkubo ebyokola omwaliiro gwe bwa Kabaka. So si we wammwe buzaale wansi. Kati awo ogenda okulaba ekitundu ekyo kijja kitambula tumanye nti emisambwa gikyusa nnyingo. Kabaka akyusa nnyingo. Oli n'agamba nabikka Kabaka ate nkyaloota akisidenti ez'emirambo. Ogenda kuziroota kubanga omuntu bw'oba watambuza n'obika Kabaka n'omuwa ebibye n'osigala ng'okyaloota akisidenti. Waliyo ono kiwanuko w'omusaayi kali abugalula ate musambwa gwa Kabaka. Era gukulaga omusaayi obutabaazi emirambo giri gya Kabaka. Era bwe gumala okuyiika Kabaka yatwala. Kati kiwanuka akubanja mu Bwakabaka. Omusambwa tuguloota n'oguloota ng'ogwambadde ebimyufu ate nga gwe okimanyi Kabaka alina kuba Mukyidugavu na kyeru. Naye bw'oguloota mu bimyufu ffe otuwa obubaka tukwata ezo sayini ezibaddemu ne tumanya guno omusambwa gundi bwe gubadde gwogera, guno omusambwa gundi bwe gubadde gwogera. Omuntu olina okumanya nti omusambwa gwa Kabaka gukyusa nnyingo. Obwakiwanuka bukubanjiza mu Bwakabaka era olina okugenda ottaanya obwo Bwakabaka wa waggulu.
oyo asigalera Kabaka akyusiza mwaliriro. Kati waliwo ekitundu ekijja ne kigamba nti kale ennyingo eno esumbuwa nnyo abantu abaweereza ba Lubaale. Ye aba amanyi bw'akoze ensonga za Kabaka tewali kijja kuddamu kukola ki kutuuka. So Kabaka avunuka buvunusi ebitundu eby'enjawulo. Bw'amala n'adda mu kitundu ekikazi kuba ekikazi kirina ennyanga kyekinnya kiri kyemubikka ekya Kabaka ate bweweerere bw'omukyala. Kati bwe yeekyusa abantu abamu batera okuloota obubaka nga wasanze omukazi ng'ate musajja. Bwe tumujja ku mwaliiro guno ogugwo ogw'Obwakabaka ogwa Ssebunnya adda mu bwannabunnya kati n'afuuka ate omukazi era naye akubanja kye kimu era oloota kinnya oloota ogwamu oloota bitera binnya n'ogamba ate Kabaka namumala kiki emitala gyonna gijja ennyingo zonna ziteyeefudde yonna ennyukuta esigala ffa era omukyala oli bw'anyiiga era naye ajja mu Mukyidugavu. Ebiseera ebisinga era n'olaba ng'era ate oli omusajja ajja n'ogamba ate oli namumala ate lwaki kati awo abantu webasinga okugwira awo abantu webasinga okulemererwa n'ogamba nabika Kabaka ate kati bino biki kati olugira ng'oteekamu saayansi omungi okuyiiya okususse nga bikulemye. Emyaliiro gyonna kagube gw'amayanja bw'ogwa mu nnyanja ofa era ennyukuta esigala yaffa. Kabaka ngo aba akyuse olwakubanjidde mu mwaliiro guli gwe tolowooza nti olw'okuba wakola Kabaka ye Kabaka yekka yennyini misambwa yennyini byonna bwe mukola ne bwe sikola kirala mba mmaze nedda. Era oli asigala akubanja era asigala akubanjiza mu Bwakabaka era asigala ajja kuleeta akubanje ne bw'onodduka ewa Kabaka ng'ono yakubanja mulala era talina kyagenda kukola. Olina kugenda w'oyo akubanja n'oggyawo ebbanja eryo ne mulyoka Kabaka akufuula mukwano gwo. Emisango emirala bwe gikubanja n'olema ogitereeza era amawulire gagizzaayo wa Kabaka. Emizimu egyo awali omuzimu gwo era guzzaayo amawulire wa Kabaka ne gulaga nti gwe tukolera tagenda kutuwa era yagaanye okutusasula era Kabaka yanyiiga. Kati bw'anyiiga mubaka bw'ojja ofuna ne tuuka tumanya yanyiigidde mu mwaliiro ki yanyiigidde mu bwakizza nti kati genda okole ekizza bw'oti ne bw'oti era tetukuzzaayo ate wa Kabaka kuba wamalayo kitegeeza n'otuuka mu kkubo Kabaka anyiigidde mu mwaliiro gwa kkubo gwe bamweyana oba gwa muwanga oba gwani naye ngeri ewuwo okoze ki wagendayo n'okola omukolo n'olowooza biwedde kati ye n'anyigirwa mu bwandawula okitegeera. Kati gyegyo emyaliiro egijja ne gigamba nti omusambwa gwanyiigira ekika kino naye gwanyiigira mu kitundu bwe kiti oba gwanyiigira mu Bwamukasa oba gwanyiigira mu Bwamusoke oba gwanyiigira mu Bwakitinda nga gy'emyaliiro egyo mwagaana ogikola. Kitegeeza emirala gyajja gikolebwa kati wano we mwatuuka omwaliiro gyo ne mugaana ogikola omusambwa ne gunyiigira mu kitundu ekyo bwe bayita Obwakabaka. Kati Kabaka emyaliiro gino gyanyiigiramu nga bw'ogamba nti mwagaana okukola buli kimu kyonna omusambwa ne gunyiigira mu Bwakizza era bw'aba atabuse tutandikira mu Bwakizza obwo okumwegayirira tetugenda wuwe mu bwa Ssebunnya tumuwa bwibi bye tulina okumuwa okweddaabulula ne tudda wano mu Bwakizza tusobole okumunyiigulula. Omusambwa gwa Kabaka gwo gwefuulira mu nnyingo zonna oba mwana yakubanja era bw'ogaana omwana yaddayo akaabadda wa Kabaka ye taata oba Nalongo kyalina kyakusabye biki bigaanye era atambula addayo budda wa Kabaka kuloopa. Kati mu nnyingo ezo Kabaka mw'addira obusungu ne buddira mu myaliiro gy'abaddiddemu we giddira omwaliiro gwe guddiramu gw'omanya we wakoma okutereeza bwe bunyiivu bwalimu. Omwaliiro gw'olaba nti addiddemu oba mwanyiigiddemu abatulugunyiza bw'oba wakoma okutereeza egyo emyaliiro giba gyanyiiga temwasobola ginyiigulula temwasobola kuteekateeka nsonga bwe zirina kutambula kati emyaliiro egyo ne ginyiiga. Kati emyaliiro gino tuba tugikola era ŋŋambye nti tosobola kukola ki kubuuka mitendera. Omusaba gukulaze gwanyiigira mu bwakkubo ng'atodda mu bwamuwanga wadde batambula babiri era olina kudda wali waggambye we yanyiigira kitegeeza ogwo omusambi gwa kkubo gwabalaga ebyokukola ne mugaana
bwe bayanyigira mu lubowa kitegeeza mwakoma ku mwaliiro gw'ejjembe temwagukola n'anyigira awo mu jjembe litandika obbasala naye nga gwonna asigala Kabaka. Tolina mpewo gy'oyinza kutereeza nga Kabaka takkiriza. Tolina mpewo gy'oyinza kuwa embejja n'ogiwa ebyayo nga Kabaka tagikwasizza. Kubanga empewo zonna za Kabaka, empewo zonna zize. Okitwalanga ekiwawaatiro ekirimu obuyinza bwonna nga bwe kyewanika bwe kiti ne muvaamu akayinja akamu ne kadda wansi, olwo ogwo omusambwa ne gutuulayo gutudde nga ye Kabaka. Kati kitegeeza buli nsonga yonna gye tukola, abalubaale, abaana ba lubaale, tuba twesigamye ku mwaliro gwa Kabaka. Kagubeere omusambwa ogwa ddungu. Ate eddungu ono bwe tuba tumusamira ebiseera ebisinga tetutera kumukola ki? Tetutera kulowooza nti ddungu wa bulabe n'okusinga nga bwe tumanyi. Ddungu mukambwe nnyo n'okusinga bw'olowooza. Naye senga oba ogendedde ng'okitegeera, bwe bugombe bafuuyira omuntu ng'agenda okuzaama, bwe bugombe bafuuyira omuntu nga bwoga nti akanaafa tekawulira ng'ombe ya ddungu, nga bw'owulira bagamba gundi munnange yali ayitira okufa ng'obugombe bumuyita obugombe bwa ddungu. Kyokka ate n'anoonya ekyokulya, ddungu yakiyigga. Kyokka ate n'anoonya ekyo ekirungi era atuma ddungu. Omugumba anoonya omwana era atuma ddungu. N'anoonya emaali era atuma ddungu. Kyokka ate n'aloga ng'akusabira ekibi era atuma ddungu akuyiggeko ebibyo oba akuyigge mu bubi ne mu bulungi. Kati omusambwa guno nagwo gwennyini gututabukako nga temutegedde, ne gukuyiggako ebyo byonna ne gubizzaayo ewa Kabaka mu nnyanga ne gubisuulayo. Kati era emyaliiro gyonna gino tuba tugikola tugisitula mu kitundu eky'ennyanga paka tututuusa mu bwakalungi, bwe tuyita obwakalungi ssere n'ayanja ebyaffe. Kaakati omuntu omulubaale ng'onoonya lubaale olina okuba ng'otambula ennyingo emu ku emu. Naye ekintu ekisinga obukulu abantu kye beebuuza nga boga nti omusambwa naguwa ate gummanja mbu ate kati gujja mulalu, ate kati gujja omuntu agwa mu kkubo n'afa, ate kati n'olaba omulambo bagusuula mu nnyanja, olaba omulambo bagusuula mu kyoto. Ennyingo ezo Kabaka mw'aba akubanjiza. Ennyingo ezo Kabaka z'aba akubanjizaamu. Z'oba olina okwanjuluza, z'oba olina okumanya nti kati amanjiza ku mutendera ki. Mu nsi muno temuliimu Kabaka gwatabanja kasita aba ng'aliko ennyingo y'ebbanja ery'abajjajja be, kuba ye omuntu talina bbanja limubanjibwa taliryangako, naye okuttaanya ebyo ebyasigalira mu makubo ebitaatuuka. Abantu ze bajja bayita nti entabaalo, kubanga tusobola kutabaala bajjajjaabo, muba mugenze kuteesaganya oba ogenze kuttaanya kulongoosa, kuba tusobola kutabaala Kabaka oba ogenza okuttaanya ensonga za bakama abo. Kaakati olina kumanya musambwa gwo gwe gukubuulira, w'olootera. Osobola okubeera awo nga jjajjaawo yakola n'alemera ku mwaliiro gwa byanfuna ng'atuuse okufuna ssente, ate n'akoma awo. Kati naawe atandise ng'olina otandikira we yakoma, awanyiiga onyiigula otandika okweyagala, kyokka nga gwe wakulemye olw'okuba totegeera biki by'otambulirako. Ebizibu ne bikanda kwetuumako naye nga gwe tomanyi gye biva. Ate bantu bange mbabuulire ekigambo kino, Kabaka mu nsi nga tutambuza lubaale obwa Kabaka tebusigaza kintu kya muntu wadde ejjiiko ng'akoze. Omuntu aba amaze okuttaanya ensonga za Kabaka tasigaza wadde akayinja. Buli kimu aba ayagala akikuwa okitwale wammwe, okizzeeyo omuzimu gwo guddeyo guggumire. Naye ekireese obuzibu obwo tetuggusa. Tuggusenga ebintu byaffe bye tusitudde, tuggusenga ensonga ze tusitudde, tuggusenga obuvunaanyizibwa obututuddeko, tutuukirizenga ebisuubizo bya bajjajjaffe, kubanga bw'oggusa ofuna ekyo kye yakusuubiza. Bw'oggusa
ofuna ekyo ky'obadde olina okufuna. Kyokka bw'otaggusa oyavuwala nnyo n'okusinga bw'obadde, kuba oba wamanya ensonga z'abajjajja, olina bye wamanyaako by'ozza oloota, ate awo waakiri omusamba guba gulaba, gw'ojja kwogera ensonga zaabwe, tokyatya, buli kimu oba omanyi bwe kitambula, waakiri baba balina kukulwanyisa kukola ki? Kukuggya mu bulamu bwansi. Ate kye tutalina kwagala. Omulubaale bw'omanya ensonga z'abajjajjaabo olina ozisitula ogguse ensonga ezo. Otambule nga mu nsi nga tolina bbanja likkuba, ekintu ky'otalaba nga kyo kikulaba, tosobola kulwana nakyo, tosobola kiwangula. Kyo kikulaba, kisula mitwetwe bwe tokiraba. Tutambulirenga mu bwerufu obw'abajjajjaffe, twesigame endooto z'abajjajjaffe, amazima n'obwerufu, amazima n'obwenkanya, byonna bajjajjaffe babirina. Bweza nnyo, bweza ddala.